abasinga mukyagenda maaso n'okwewuuza ku byabaddewo tuli ku lifestyle nze waswa Emmanuel Facebook waswa Emmanuel Rose Construction zekola ku byakuzimba ziro musanvu munana munana kinana munya nsanvu mwe mukyenda mutano mukyagenda maaso n'okwebuuza ku nsonga za ssente zitwayogeddeko na lwaki ebitongole ebitambuza ssente nga Airtel Money MTN byasene bisuspendinga moko e transactions za ssente abasinga mwafunye obuzibu okusobereza ssente okuva ebweru mwabiwuliddeko nga ebiguni emikutejenja gyosene kiggala muko tebaggaddewo nti forever naye baggaddewo just kaseera buki buseera bazokubatereze ebyata byabatabuseeko oluvannyuma lwaba hackers kati amaole gongera fuluma ku nsonga zino yagasooka getufunyeko galaga nti ssente ezabulankanya oba ezabbiddwa mu bahackers ezabbiddwa bahackers bano mu processa okuva ku lwomukaaga ezabbiddwa ziri obuwumbi 5 bilioni 5 ez'ensimbi zessente ezigambibwa okubanga so far ezabuze oba okitegeere ezabbiddwa mu processa ey'okutambuza ensimbi oluvannyuma lw'abahackers okuhackinga kampani emanyikiddwa nga Pegasus Technologies ng'eno yekola ku nsonga z'okutambuza ensimbi oba okitegeera bilioni ezo poteya ezo tekyalabikako okusinza ku gafulumya eyo then ekirala tutegeddeko okusinziira there are some allegations okusinziira ku department ekola ku nsonga z'okunoonyeza ku cyber ku misango gya internet n'obufere ku internet n'obubi ku internet department y'ebyokwerinda mu ggwanga eraga nti wandibanga bahackers bano these are allegations now ezakavaayo zitanaba kubeera official nnyo neze tufunye nti abavubuka bano bahackers abenyigidde mu munyago gw'okubba ensimbi z'abannayuganda ezabadde zitambulira ku mikutu gya mobile money awombi obutaano babayita ba bago boys ba bago boys bano si bannayuganda yadde banna Kenya wabula bava mu nsi ye North Korea kanono kabinja kabaana ab'omutawaana ennyo abakugu mu nsonga za computer ba computer wizards babbi ba byama ate babbi ba ssente banono baana ba mutawaana nnyo batendekeddwa eyo mu nsi ya North Korea bano nga gavumenti ebazuula bakyali bato ne baba training okufuuka bakaliba nga omulimu gwabwe okugenda nga banyaga ssente mu nsi ez'enjawulo wano si basasa okubba bwe kiba nga bebatubbye bagenze babba mu nsi ez'enjawulo ensi ez'enjawulo nnyo zigenze zibacomplainingako banavuuka ba bago boys owakitegeera so wane waffe tuza kubadde kuyisa mu jjenje kalu owakitegeera owange ensi zibaze babbamu zire nnene ensi nga America zibacomplainingako owakitegeera ba bago boys bano baana nzaalwa ye North Korea owakitegeera e North Korea eno balina enteekateeka gye badde balinayo nti abaana bwebazuula nti omuntu olina obwongo mu kompyuta gavumenti ekujjawo n'ekusomesa mu bifo eby'enjawulo ebyokusifu n'obeera ng'osobola okuhackinga mu bitongole eby'enjawulo bano ababeera babebbako mu kubba ebyama tekinologi mu mawanga ag'enjawulo n'ebirala ne banga bamweyambisa nabo e North Korea oba okitegeera so ate ekirala babadde bali ku munyigo jjukira bano balinako trade embargo balinako bands ezava mu US babateeka ku tugwita oba omuggalo mu Luganda bands kyeki oba embago embago mu Luganda omuntu bakuteekako embago obeera tokkirizibwa kusuubulogana na nsi ndala basobola okukusaako ammunition embago titokkirizibwa kusuubula mmundu kuva bweru basobola okuteekako embago nga ya trade tokkirizibwa kutunda bintu bweru ne kubiyingiza embago basobola okugiteekako mu mbeera yonna kati ensene ya North Korea ezenge funa embago okuva mu United States jukira baina etalo nabo baina obuziba nuclear nti emu ku nsi ezikola nuclear ezitamukolera mu mateeka kati band zezo ne embago obutakolagana mwanga olambye obusobozi na biki bazenga bakibateekako ne UN yenyini bateekako trade embago ezo ez'enjawulo ne ziba nga zibakozesa nnyo kubanga tebakyayingiza ssente kuva bweru kubanga tebakyakkiriza nnyo okutunda bintu bweru yadde okubiyingiza ewaabwe era badde basurviving on their own jukira balina omusajja ono Salman Bad Kim Jong oyo pulezidenti waabwe si mwangu yadde n'akatono kati alina obutakkanya na pulezidensi ab'enjawulo kyovula bali ku buzibu kati baasalawo babenga ssente bazifuna mu ngeri ya kibuli kipindalo kwe kuteekawo abalenzi bano abagenda banyagulula ssente mu bitongole eby'enjawulo mu nsi ez'enjawulo oba okitegeera so abavubuka bano kigambibwa currently so far gakyaliwo galaga nti bandibanga bwe baatulumye naffe ne batunyagululako omusimbi ogwo abasinga mwabiyisa ebyabufuzi naye bwe banaamala okunyaga ssente zo olwojja okumanya nti ontyade politics oba okitegeera saagala mwogeze butamanya
na kuogeza buchai na bimuloza bwana idwa tu said this not about politics bino biye kusa bwana na kuba sende zolo jio kumanya ndio tu ogera bitu bitu serious owe chitegira ni etu wabakutu bada gula tu wagane mwegendeleze sende zizo ula chiziba zikuocha keep your money mbembera wene tele do sindike sende ze Kampala obo zikule mbiyo kula chi biyo za agaramu na iwe mnada kwebio ulichimu chiloza nchili politics bajia kuwa milioni zizo gunu manya owe chitegira so bino biye mulimu msoke mbiye gendeleze bwana baganti kati chirikiria hey bogo nga chidumu chitambuza ne mulaba babalaliseko oja kudawo oze simanyanga bichi bichi ate simanyanga government bali mesokweza muda muda bali simuda muda bomogera ko simanyanga government bali mesokweza bogo incident ebe mulimu mboza awo chitegira muloza muso okumwa sentimika kitu money na ye mubiveke bajja kukuba sentezo toja kuchagala nze wasemanya.